Bulijjo tubagamba nti yosiyite buhabulwa abula bubuzi bamunaabira mu maaso ne bamugamba ebintu ebituufu. Oluusi bapasita baffe be tulina wano mu ggwanga abapasita bangi beetiitirira olw'okuba bali ku ntolo za Yoweri Kaguta Museveni tebaagala kuvaayo kugamba bannayuganda mazima wabula babakuumidde mu bulimba babakuumidde okubanga babazibye amaaso babakuumidde mu kizikiza naye munnange waliwo pasita yavuddeyo n'agamba nedda n'abikkula omutima gwe n'abikkula omwoyo gwe n'agamba nedda Museveni gwe tuwe tunasirika ne tusirika Museveni agendagenda mu maaso nga kikitadde ku bannayuganda naye ng'ali ku musayi gwa ggwanga. Bwatyo bavuddeyo n'abalangira obubbi n'alangira Museveni obutemu n'amulangira okuba ng'atulugunyizza abaana b'eggwanga abatalina musango baaliko atugamba nti nno entebe eno yagiwangula era yagiwangula ne lwaki atta bannansi. Bibuuzo pasita yabadde abyebuuza muganda wange gwe mukwano gwange awuliriza si bigambo byange wabula bigambo bya pasita abadde yeewuunya engeri Museveni gyatutigumbuddemu engeri Museveni gyatusseemu engeri Museveni gyatukozeeko ebikolo ebyekko nga fenna fenna we tubimanyi nti omukulu Yosiyite Buhabulwa ye abaddewo kubaba nga bannansi atuteekamu eyo embeera ey'okutya atuteekamu eyo embeera ey'otukuba nga atusiize enziro atuteekamu eyo embeera yonna ejawula gyeyagala olw'okuba nti ye ayina ebigendererwa bye. Munnange pasita amunaabidde maaso n'amugamba nedda koma okutta bannansi koma okutta bannayuganda lino eggwanga si liryo walisangawo era ojja lirekawo. Pasita Mugisha bannange tweyanzizza nnyo weebale kuyimuka ku lwa bannayuganda bannayuganda abadde beetiitirira bannayuganda abadde tutya okwogera nga tugamba mama wonaayogerako Museveni ajja kutta ate ng'era Museveni obwo si buzibu bwe nja kukwata n'akutta n'akuggyawo. Bano ba bugingo babuzaabuza bantu tebasobola kugamba bintu bino bye tulaba tebasobola kugamba bintu bino abantu embeera gye tuyitamu okuba nti embeera yakunyigirizibwa wabula bo babanoonyamu kasente kuba bba ate munnange banaayogera ki bannansi. Ninga Museveni bujinga akwata abantu n'abavuma ebiyenje n'abavuma ebiki kwegamba buli kyomanyi ekibi n'akikwata n'akivuma abo bajjamu akasente akambeezaawo munnange n'abavuma ye ebyawulira byayagala okubavuma naye era olw'okuba nti endiga ze zisigalawo nga zisirise kye nga tezinyiga tezimugambako kwegamba ne zibeera mu mbeera eyo ey'okuba nga ziyita mu mbeera ey'okuswazibwa n'okwenyigiriza kozi mujinga ebintu byavuma abantu birabika ne pasita Mugisha yavuddeyo n'agamba oba fake pastors balimba bulimbi ggwanga baagala ddi bambo bisent tebalina kye baagaza ggwanga. Yes, twetaaga abantu nga bano abayimirira ne basomesa abantu ekintu ekituufu singa amachachi gonna agabalokole gava ne gakola ekintu pasita Mugisha kye yakoze singa bannange tuli bulungi. Naye abamu bo olw'okuba nti Museveni ataddewo embeera nti bo bakolera Yoweri Kaguta Museveni tasobola kumwogerako kabi wabula ate omuntu yandivuddeyo n'annula eggwanga nga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine munnange yafuuka omubi mu makyakya ezigaabwe kati nga bugingo bw'oba tayogedde ku Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwine munnange tamanya nti nno olwo asabisizza era tamanya nti nno olwo abantu batendereza mu saavisi ye. Naye pasita Mugisha tukwebaza nnyo weebale tuvumira agasajja gano weebale gabuulirira mazima kwanga nanga mazima oluusi abantu tugatya ogwogera ne pasita Mugisha yayogedde amazima yabuulidde bannayuganda yabuulidde bannansi ekituufu kye tulina otambulirako era n'atusomera obubbi obuli mugana agasajja ate nga gabbi taata n'omwana bonna babbi tubikimanyi bulungi bannayuganda fe abategeera abalaba ebintu maaso tukimanyi bino ebisajja bibbi kamukuwe pasita ono ng'ate ayongera okutegeeza Yuseri ne mutabani we bakume okubba eggwanga babeeki walala we balaga pasita Mugisha okuva nkole tuyanzizza olira minisita omulala ng'aloko mpoka okulira minisita ondiisha twamusa nze nagasanga mu lujja munyonka gashanga omuire ne rero gyegali nahati gakimu bw'oba wagasanga mu lujja lwaki tewagazaayo kole wagashangira omuirembo ryawe gwaki utaragagarizeyo mu lujja rugakola muki omuirembo ryawe nigakora muki n'olabira ddala ababbi bennyini olebera kimu abashuma bali ku bannayuganda babazanya zaala baliyo nibazana abanyayuganda wakaleba sebaabo twabamanya dda twabamanyiira eggwanga likulemberwa babbi ihanga ryebemberwa abashuma era tebasobola kukwata babbi kandi tebakabasa kukwata abashuma kuba ne mukama waabwe abawagira abo kwana mukama waabwe n'abahagira ja mubakwate mpola mpola ati mubakwate mpola mpola mubagoba bajja kudduka mu ggwanga mutaka babinga sente bajja zitwala awalala sente nibaza kuzitwala hati mubaleke babeere muno nga zikola mubaleke baguma mu ihanga ryitu zirikukora okutandikira waggulu ku top okutandikira awo kubasha mpaka kwero si wanu impaka akyamanyi bonna babbi
Gona nagashuma. Bwemba nsoma constitution. Nabani nsoma constitution. Chairman yokuntera kirendagano kuyetaka lyango omukono. Chairman kuntera. Tekimina wechiwandikibwa mbu 10%. Kine kyanditswe mwinde kumuhereza chumwe chikumi. Buvunanyizibwa bwe okunsayiningira. Novunanyizibwa bwe kunsayiningira ndagano. Bembe lyango mu obo butamuwa. Ninyo nyine kweshara ho kumuhasode ninga kabura kumuhereza. Ba mulimogwe. Akwano murumogwe. Genda mulandi zizafe. Zombia mataka. Abo nababi. Abona nabashuma. Genda mu police. Zom police. Ababa tudde ku meza ababa penye myufe neza bulu. Ababa meza abarukwate bwo. Ababa chusa fire bo nababi. Abo kwira. Genda mbala muzibo nababi. Zom bali. Ya sali mubiyani. Genda mu bashumba. Zom ruba pastor nicho chimwe. Tere kulabanga tolese basa. Pastor takabasa kureba woti ne bahasa. Ngo musangawo. No muihankai. Aine ya dola ya itawa mangu. Aine ya Kenya ya itawa mangu. Aine za Tanzania ya itawa buisi. Aine za Tanzania yo kwenye araba hodari. Bwa wevi saati teri. Iwa wevi saati no special touch. No special meeting. Gende wa doctor. Zowo mshahu kani. Okumutu kwa kota andikira kulisepsoni. Okumuhika ho consultation fee. Mpaka. Ameza. Ngotuse kudagale zozo na senti. Impaka hora kichira mubaze zona ni mpiha. Gendo ugule taka. Jenda kalo ugule taka. Otandikira kubuloka mpaka kunanyi ni taka. No otandikira buloka impaka alichuguza. Sindiko mukozi mchalo. Yohera zo mukozi mchalo. Muteke butesi murusuku. Muto murutoche. Muteke mubijanjalo. Muto mbihima. Muteke mumbuzi. Muto mumbuzi. Mukwasa bakozi bane. Mukwasa bakozi bane. Muwa manager. Kare muhera zo managing abano. Gumanaging abatahibabwe. Ya mubi nambogu. Niwe mushuma namba yo kubanza. Nebi janjalo byaguze okusimba kwatandikira. Na nebi himbe byagura kugera. Enkumbi byaguze kwatandikira. Enfuke yagura kuhinjiza byagura. Kubakozi bane kwatandikira. Abakozi batano kwatandikira. Nibozi mu wanti zitwaro zibasasura asoka kuzoza. Nobu akuzumereza ngo zitwaro shashura abakozi nabazi yasukoze sebye ngo atunke mwa magoba. Genda mu makago. Zo makagawe. Kajifumba yenyini. Nyakujiteka wenyine. Enyanye ze bibili akusaba lukumi. Enyanye za bibili na kushaba lukumi. Gende wa RDC. Zo wa RDC. Bamu wadabo kabini nkade ya milioni meka. Bamu wa musala milioni yezi. Niba merezo mshara. Nebu wabalebi obu gagabi ononyo musala guafuna na kukubula. Konka wabalebi obu gigabi enorondo mshara guakutunga. Mwebi ebitenje byebasiba mu. Omuri ebitenje basiba. Bali wokuba mataka gaba lala. Bali wokuba mataka gabanzi. Teri yo muntu akyasinze kuba taka wanango RDC. Tari yo muntu akirize okwiba mataka nka RDC. Ne webuza. Oyebuza. Museveni ba RDC bona balonda baki. President ba RDC bona bakutorana nabaki. Alonda babibe. Na tora naba shumabe. Ba ministers ibo nabachi. Ba ministers ibo nabo nabachi. Tumuli laba MP ibo na. Leba ba MPs. Ule guanga lida maso ba mabeka. Ihanga nilijendo misho nga nilubandama. Ugaro gani. Uganda bajibanja. Osakura. Uganda bajibanja. Kwa kumwaze gurize mukazita ni mukazikora muchi. Nga kuwekuli na haba siru. Ahogita haba shema. Sente mu districti. Haba kwele za sente mu districti. Zika hikana garuguayo batazukozise. Ngute zakola. Ngute zirako ze. Lati teba zimpa ni nziri ya mwenyani. Zene uunya. Ni intangala. Ewe Uganda. Ejo niyo yu. Norio kola bomubia inobu umbi nobu umbi. Ahore mwishu maize. Weba mbuza mbu natunda ambuzi zange. Kupaku mbuza ngu wakaguzempe nezi. Ganti Yesu wangu. Sema ije mwama goba. Genda mu makago. Zo makagawe. Kajifumba yenyini. Nyakujiteka wenyine. Enyanye ze bibili akusaba lukumi. Enyanye za bibili na kushaba lukumi. Gende wa RDC. Zo wa RDC. Bamu wadabo kabini nkade ya milioni meka. Bamu wa musala milioni yezi. Niba merezo mshara. Nebu wabalebi obu gagabi ononyo musala guafuna na kukubula. Konka wabalebi obu gigabi enorondo mshara guakutunga. Mwebi ebitenje byebasiba mu. Omuri ebitenje basiba. Bali wokuba mataka gaba lala. Bali wokuba mataka gabanzi. Teri yo muntu akyasinze kuba taka wanango RDC. Tari yo muntu akirize okwiba mataka nka RDC. Ne webuza. Oyebuza. Museveni ba RDC bona balonda baki. President ba RDC bona bakutorana nabaki. Alonda babibe. Na tora nabashuma. Ba ministers bona baki. Ba ministers bona bona baki. Tumuli ba MP bona. Leba ba MPs. Ule gwanga lida maso ba mabeka. Ihanga nilijendo misho nga nilubandama. Ugaro gani. Uganda bajibanja. Osakura. Uganda bajibanja. Zakola chi. Zinga hi. Kumwaze gurize mukazita ni mukazikora muchi. Nga kuwekuli na haba siru. Ahogita haba shema. Beba sente mu districti. Haba kwele za sente mu districti. Wayo. Zika hikana garuguayo batazukozise. Ngute zakola. Ngute zirako ze. Lati teba zimpa ni nziri ya mwenyani. Zene uunya.
Eye Uganda. Ejo niyo yuyu. Nolyo kola bomubi aino buwumbi no buwumbi. Gwe bamubuza mbona tunda ambuzi zange. Kuba kumubuza gwakaguze mpenezi. Ganti Yesu wang. Say my Jesus. Ah. No way. Mpechisa. Give me that grace. Nonyo bwakabakabo. And I seek for your kingdom. Obuli mwababakabo. That has got your message. Where there are your messages. Pastor tusemye nnyo gwebale ebigambo nakulabisa bampembe ba gavumenti ya USAID eno abeegumbulidde okwekubba eggwanga nga balowooza tewali agenda bakwatako ng'era balowooza tewali ayinza bakuba ku mukono olw'okuba nti omubbi sababbi wa kuno ffenna gwe tumanyi bulungi bino byateekateeka era babbi banne nga pastor waatugambye abo balonda be RDC be abagenda maaso nga babba ettaka ly'Abannayuganda. Tubimanyi bye mukoleyo mu nzikiza tubimanyi ate bannaye eggwanga libitegedde. So bwe tufuna abantu ng'ono pasta bagenda mpola nga basomesa abantu naddala ab'omu byalo nga babasomesa kubanga n'ab'omu Kampala basinga baabuuka. Naye baganda baffe abeeyo mu kyalo Museveni jabbira akalulu bo tebannaba kubuuka. So bwe tufuna abantu abeesobolayo nga pasta ono kiba kirungi nnyo era tugamba weewaawo tusimbudde kati abantu batandise ozibuka amaaso buli mu atandise ogatta eddoboozi ku lya munne ku lwa Uganda laffe ababbi bano tujja bejjako ababbi bano bajja tuvaako ababbi bano bajja kufuuka lufuma mu nsi yaffe singa tunawanika amaloboozi gaffe olw'eggwanga lyaffe okutambulira wamu n'okufuna ekyenjawulo ate mu kununula mu kaweefeno gwe tulimu obw'okununula eggwanga Museveni takyalina ky'agamba talina ky'ajja kugamba wabula ajja kusigalaawo nga talina kyali naye nga munnange akimanyi nti Bannayuganda bamutegedde nti saababbi mubbi nnyo munnange ayagala byakubba. Ayagala byakubba takyalina kyalina kyajja kuleeta era talina kyalireeta wabula Bannayuganda. Bo Bannayuganda abategedde omuntu omubbi. Tufuna abasumba nga bano abagenda maaso n'okusomesa abantu obubbi bwa USAID buhabulwa awamu ne mutabani gwe gwasizeemu amulaze kimu kyakubba. Kale kwegamba gwe n'ozaala omwana ono yagala mulaga kubba babba bati kumusomesa engeri gy'ayinza kubbamu. Ye USAID ne mutabani we munnange Mukama yatuleetera ekizibu ky'abasajja abo n'abatukubako we bati n'atugamba Uganda mbawadde mbakomeredde ku musaalaba musaavi ng'ekibonerezo bw'atyo Mukama we yasalawo. Natuwe ekibonerezo kya Museveni nga tugamba kibonerezo gwe yasolite buhabulwa ojja kuva mu ggwanga lyaffe oba mu mbeera ki tojja twesibako tojja tulemerako tujja kulwana okulaba nga Uganda yaffe tugizza ku ntikko ate nga nawe okulaba nga tukufufugavaza ove mu ggwanga lyaffe. Neyenzanyo baganda baffe mwenna abaliko naye tusiima obubaka bwa pasito bwe bwatuwadde ate tubutwale ndi kya muwendo kubanga wano wagenda okuva entabiro y'okwenunula.